Ladies and gentlemen, welcome to the Real Estate Talk Show. Powered by Brand Pro Property Services Limited abeegulidde erinnya mu kutuukiriza ebirooto by'abantu ebyekuusa ku ttaka. Bagula wamu n'okutunda ettaka n'amayumba ku buli luguudo lwa Uganda wamu n'okwetooloola ensi yonna mu mawanga agatali gamu nga USA, India wamu ne Bungereza. Tulina estates eziwedde okuzimbibwa. Gano makula bukula weegulire ennyumba ey'ekirooto kyo olwaleero ku bbeeyi esoboka. Naawe anoonyeeza okupangisa tuzirina ng'ate tusobola n'okukulaakulanya ettaka, amayumba oba estates zo nezeegombesa buli muntu. Oyagala surveyor oba olina ekizibu kyonna nga kyekuusa ku ttaka, bitukwase g'osirike. Tusangibwa ku MT House ku mwaliiro ogusooka room 5 ewazana ku Entebbe Road okuliraana ekizimbe kya Muguluma Empire. Osobola okutukubira oba okutuweereza obubaka ku WhatsApp namba zaffe noti 773 216 588 oba noti 703 824 noti 79 ne ku website www.brandpro.co.ug. ate mwe bankuba kyeyo ebyammwe byateredde anti osobola okugula poloti oba okufuna ennyumba n'okomawo nga buli kimu kiri malidaadi saana. Sematuka abafere olwaleero ng'okolagana ne Brand Pro Property Services Limited tutuukiriza birooto. Abali ku mukutu mbaniriza nnyo Uganda ey'enkya mwebale kutugobera n'okutuwa obubaka response oba ku ebyo bye tukola ku mukutu guno gwa Uganda enkya. Nze muzukulu wa Gamuga Moses Wamala. Nabagamba of course omwaka guno nja kubaleetera ebisinga n'ebyo bye mulina okumanya n'okutegeera. Ndi Kitende eno Estate Sekiwunga Phase 2. Yes. Mu Real Estate Talk ye programu yaffe esookedde ddala mwe tugenda okubeera nga twogera basically things to do with real estate. Abagala ettaka, mayumba, zino poloti, wetaaga nyumba fully furnished erimu buli kimu, wetaaga nyumba nga ya enzimbiddwa ewedde ng'oteka mutesi bintu n'oyingira, wetaaga wozimba kulimira, byonna byonna yesho gy'ogenda okubeera nga ofuna ku Uganda ey'enkya the Real Estate Talk. Nange Moses Wamala. Tutandikidde Kitende era abasiibi abalindirira Easter, Eid Mubarak, abalindirira ebintu eby'enjawulo nawe ali ku kyeyo. This is the #1 show you need to watch to be guided atera ofune information yonna ekwatagana ku real estate. Tugenda kutambula ne banaffe aba Brand Pro. They have sponsored our shows for now. This is the second year. Yes. So tugenda okutambula nga nabo. Information yonna gye weetaaga okumanya okutegeera, weetaaga gula poloti oba ttaka, ogenda kubeera nga otambula naffe. Ndine mukulu Ivan. Yes, omukulu mbadde temulabangako. Mukulu abadde atuula ku kizimbe kya Muguluma Empire nga waasirikidde. Lero ne mugamba no, tufuneyo kaakadde tutambuleko n'abantu baffe at least balabe. Mukulu Ivan, njaga sooke weeyanjulira abatulaba bulungi nnyo ate tunyumyemu tuwayeemuko ssebo. Abatulaba ku Uganda ey'enkya mwebale kutuwagira, mwebale kutulaba, mwebale byonna. Kama Katonda abaddizeewo kyensinga okukola ki okubakuutira kubanga watali Katonda tosobola nakugula ttaka yadde akajiiko. Naye bw'oba ng'osasobola okussa ng'osobola n'okufuna miliyoni omwezi olina kwebaza Katonda. Yes. Obulamu bugamba butya Ivan, omwaka gukutambulidde gute? Omwaka tegunaba kuba mubi. Sente ozifuna ndaba ddala kituufu omusajja weeyita ogitaddeko. Si nnyingi nnyo okusinziira ku ekonomi nga bw'ogiraba. Teri muntu ayinza kukkiriza nti sente nzifuna. Zijja kwebaza Katonda. Okay. Naye nga si bwe ziri omuntu zagamba nti biliyoni zizino nange ninako 10. So toli billionaire, you're not a billionaire. Nabafuuka billionaire, nkyali millionaire. Okay. Ye muganda nga Ivan, tugenda kutambula fenna mwezi ku mwezi, week ku week. Mujja funa shows zino mwabali mu diaspora, abali mu United Arab Emirates oba mu Gulf region. Baganda bafe abagendeeyo kukuba ekyeyo namwe abali mu States oba United States, UK. Naye mmwe abali eyo ate olumu temwetaaga kujja n'abali UK, abali Canada, India, osobola bulira abali tusooke n'aba diaspora ndowooza briefly abateetaaga nnyo kugamba nti nzije obangula eno ni case ayagala eri nayo
soko kikatirize ekyo muwulire ensi mwe tuli. Abagala mu Florida, Michigan tulinayo ennyumba. Okay. Dubai tulinayo ennyumba. India so kati twalina ne ba partners betwapatananize nabo Kenya. Okay. Nebo boyagala Kenya ennyumba naye tugikufunira batukuguza kubanga twasayinize contract nabo. Okay. Nga balaba tuli beesimbu. So oli bw'aba ali interested yagamba njagala kukolako investment yange mu East Africa. Yes. Uganda, Kenya, Tanzania ne Ghana. So tugenda kuba tukola ki? Tugulawo estate. So abaagala eri so kyogaba omuntu asobola okubeera gundi n'afuna ttaka oba nnyumba tubeere kiriya so ofuna ennyumba si ttaka Ghana. Okay. Nyumba mulimu ennyumba nti za bika bingi. Yes. Mulimu condominium ebira ku flat mulimu villas. Yes. Mulimu ne bungalow. Okay. So oli ayinza ogamba nze njagalayo kondo yange nga ndi Ghana oba Kenya oba Michigan. Nkola furnished yange nenjipangisa week oba omwezi lwemba ngenze omupangisa nsanga taliimu. Okay. Nembeera mu kifo ky'okupangisa hoteli. Nembeera mu nnyumba yange. Okay. Yeah. Naye mu Florida tulinayo villas na bungalow. Tetunaba kutandikayo condominium. Tujjako ate Dubai. So era omuntu are reaching out to enamba zezimu oba mulina offices side yeyo? Enamba zezimu. So kati ye bw'aba ava eri sobola omuconnectinga ku office oba Florida. Okay. USA. So mu nsi ezo omuntu ne bw'aba ayagala oba so omuntu ne bw'aba ayagala ayinza okwetaaga office w'alina okuteeka oba apartment not apartment oba ekizimbe wayagala okussaawo office oba kola kutya nabyo in those countries asobola okubeera nga akifuna? Yeah. Okay. Asobola. Asobola nakyo tukikolako kubanga tukola property management si mu Uganda mukka. Okay. Yeah, renovation. Renovation kale tusinga ku bakozi beeri gye bali. Okay, yes. Yeah, bo tusobola bakolera nti omuntu avuddemu oba Kenya ngwe batyo tusobola okconnectinga ne bagenda ne bakebera ennyumba ne bamuwa quotation n'asasula. Of course esente ziba za mu banka si za ngalo. Omuntu ayinza okugenda n'agamba wange nakuwa sente zange bwe ziti naye ku banka obeera olina receipt details zo ziyina. Yeah. So ne wano tukola property management, tukola tuzimba, tutunda era tugula. Omuntu ne bw'aba agambye nti nze gundi yange njagala onsasule nga mpola. Nakyo tukikola. Kirungi nnyo okutegeera omanye ebintu bino eby'ettaka bantu bangi bibasumba okomekeza ne bagwa mu baffere naye ndowooza n'ekintu kya the experience n'ebbanga omuntu lyamaze brand pre maze bbanga kimu ku katale. Myaka 8 kati. Myaka 8. Tambuza gwa 9. Okay. Yeah. Okay. Very good. So wetuli njagala osoko omuntu omwe details about this estate. Ekitende wetuli. Bayitawo kitende Sekiwunga phase 2. Phase esooka bagimalawo. Okay, wonna kati ku phase 1 tekuli gundi tekuli yadde. Phase 1 tewali waliwo phase eno 2. Yeno genda baje bali mu kuzimba gye bazimba already bazimba damu bazimba na apartment. Naye nga kino kifo kirungi kya kusulamu ate si kya bbeeyi. Kuba tulinamu pavilion. Tusobola okugira nga tutambula mu ndowooza. Yeah. Okay. So about kitende Sekiwunga phase 2 omuntu details ki ze yeetaaga okumanya Muganda nga Ivan? Omuntu ajja just kulambula. Kulambula kwa bwerere. Kulambula kwa bwerere tetukyajinga. Kulambula kwa bwerere ekintu kye twandibadde tugamba nti omuntu bw'aba aguze tumuwa transfer ye transferring era naza Manya ge. Okay. Nakuba nti abantu ensobi gye bakola abamu bwe bamuwa ekyapa yatwala butwazi mitwetwe ng'atuula nakyo ng'asirika nga teteeka mutwetwe agamba nina ekyapa kyange ne transfer zange ate kati ekintawaanya ki naye awapo tumaze
bw'ogula poloti kuba kati katugeze oguze poloti $5,000,000 surveyor wa mitwalo aga 5 okuopeninga boundary nze nyinza okugamba nakuguzizza wali ate nosanga ng'ekyapa ky'oyina kyeri wansi. By the way, webale nnyo issue eyo abantu bajogera nnyo. Josephat nkomezaawo kamera nomukulu bamulabe bulungi. Issue eno tujuulira nnyo, complaint tujuulira nnyo abaana ababeera mu diaspora agenze kuba kyeyo n'atuuka nga we yaleka aguze ate bamugamba si waalina okubeera nti eyo yiri eri wansi. Kiki ekireeta ekizibu ekyo? Anti kati abantu abasinga alekerera ssente z'atadde wano ennyingi n'atunuulira ziri entono ate nga ziri ng'ennyingi naye nga ziyamba ye. Okugula ebikondo 10 n'oteeka ku poloti yo n'oteekamu akapande nonti for sale ekyo tekitwala yadde kakadde. Naye abasinga y'olugula poloti ng'alekaawo. Omulala ajja kujja azizimbemu ng'amanyi nti nno yiye naye nga naye baamukola ekintu kyekimu. So kiva ku kibyapa kiva mu lands office? Where is the problem? Kati ensobi ebeerawo nti omuntu bw'agula ekyapa takola opening boundary nti wano we banguzizza ddala watuufu. Ekyalina kukimanyira mu lands office nga tonnaba nakusasula. Osooka kukola search. Omala okukola search n'omanya nti ne poloti gyengula ntuufu tekuli caveat tekuli encumbrance yonna n'ogamba ekyo kiwedde n'ogenda ku ground ne survey ayinza kukyajinga $5,000 oba 4. So ebyo n'obikola tonnatandika tonnaga nti okute ssente. Okay. $4,000 search ya $15,000 mu lands office. Okay, yeah. $15,000 kisinziira mulimu abagikolera n'abiri. Kisinziira obugazi bw'ettaka oba? No, kisinziira search kika kijjokola. Mulimu search ey'okulaba nti nkeberera eyo bakiri mu mannya gaani. Okay, eyo. Mulimu register nga signing. Eyo osasula mu banka. Okay. N'emitwalo 3 nagyo gibajja banka yaba nabagala nkebererako. So nga sinna search entuufu erina kubanga esayiningiddwako register. Kati bw'omala ekyo maze okukola search, yes, n'ofuna omusaveya $43,000 5 ku 100. N'ogenda ne bapima ate kati mashini zajja za digital ekulaga nti no poloti mu estate poloti eri ku gundi ku street bweti. N'ogendawo bw'omala okupima nti nno yange gyenguze n'ogenda n'osasula n'ojja n'oteekako ebikondo. So nga tonnaba oba omuntu yenna atulaba ali eyo ali Dubai ali Saudi Arabia yagenda kuba kyeyo ng'ebyo natannabikola okugamba nti asasudde busasuzi asooka akole search amanye akola search n'openinga boundary n'olyoka ogenda ne process yaki. Kati kankuze wali eri kiri kiva ku ki okusanga nti bampadde wano kangeze era ekyapa kyenna kyane ate okoma okutandika okuzimba nti wozimba asi weewawo oli kyemma wakola opening boundary. Naye openinga boundary tabasobola kukyusa. Omuntu lectures zino eriyo abantu munaba olulimi lw'abantu lwe batategeera olw'omu language. Njaga nnyo omuntu oli amanyi opening boundaries kiraba gambo okugenda okulabira ddala nti poloti yange yeno gye banguzizza. Akanyinja kange keekano osimbamu ebikondo 10 mala. Okay. Ne bamanya nti yo poloti ya gundi naye kati bw'obanga tutadde ebyo oli asobola kuba poloti zibeera nnyingi. Tubeera ne sketch lwakuba sigireese ojja kugiraga ku gundi eri eddako. Tubeera ne sketch bulijjo gy'oba otunze olina oteekako sita. Naye kati abantu abasinga abannannyini kampani tebagenda ku ground abeera n'amukozi. Omukozi amugamba genda omugambe poloti namba bweti ne block namba bweti ate ye n'amulagamu poloti ndala. Ekitegeera kati omulaze poloti ndala ate eri baagigula. Bano abaana bo tebafaayo. Olina okumugamba nti poloti namba bweti ku street bweti teriiwo. Naye kati oli agenda n'amulaga eyo ate n'agenda n'amuwa ekyapa nga kyeri wansi. Oli bw'akomaga maze nagula wano ate lwaki ompeeri naye ng'ensobi yali ani yoona agula. Gwe oba bakulaze poloti genda opening bound gwe zaayo omuntu wo nga n'oli takola ki
Gwedayo ku ground mugambe nzirayo nina omuntu wange gwentwala kuki ku poloti yange gwogene na surveyor opening boundary amanye nti no ku street eno kuliko poloti number bweti ne bweti ne bweti ne bweti. So kati umubuuze nti poloti number eno weeri. Yes. Nze gyensiimi. So omuntu kikulu nnyo okumanya information okutegeera nga tannakola kintu kyonna. Tannakola kintu kyonna. Kitende Ssekiwunga phase 2 plot eziriwo gundi ki 5 ku 10. Okay. Ezisinga wano twasala 5 ku 10. Tujjako eri Jose tamblemuko. Waggulu waliyo 10 ku 10. 10 ku 10 miliyoni 12. Okay. 10 ku 5 miliyoni 6. Yeah. Eza wano za miliyoni 5 mu 5. Okay. 5 ku 10. 5 ku 10. Okay. Lwaki omuntu yandiye unit estate eno ekyokwawukana ku ndala zoga nti mu Kitende? Ntebe road tesingika nga bulijjo. Okay. Ntebe road tesingika ne bwova ku airport tewali jamu yenna gwosanga. Amasomero international school tuyina wano Taiba, tuyina Word of Life na international school abayina bakabuto. Basobola otwala abaana tuyina secondary Kitende St Mary's. Yes. So amalwaliro nago weegali. Buli kimu weekiri masannyalaze kati gali ku site obalaba ndowooza bazimba masannyalaze baagasisa amazzi mwegali. So estate is organized. Okay. So zino zirenjingira mu miliyoni 5 mu 5 nkaaga 5 ku 10. Yeah. 10 ku 10 ya wano ya mmeka? Nkaaga. Oh, okay. Zino nkaaga ne 5 mu 5. 5 mu 5. Naye mulimu abagamba nti nze ezo sizisobola. Pina ye nakawuka ngongolo. Yo twakagisala erimu poloti nga 5. Oyenza gamba njagalayo 10. Ezenda kawukeyo zabiri mu 5. 2 mu 5. Okay. Eriyo muna abantu bafa bagamba nti bannange omukadde 5 mu 5 nkola buli mwezi katugeze ngeza bugeza asasula miliyoni 2 kitundu oba 1 point something abali ku kyeyo n'abali waneeno. Ng'oli ayinza okugaa nti nze nsobola ekibanja mpola. Asobola kibanja mpola. Asobola okugamba nze buli mwezi nja kuteekayo ba miliyoni 1 oba 800. Omwaka gugenda okuggwako era abalina watu. So wano zonna zirina titles? Byonna weebiri. Okay. Ya oli agula poloti ye atumuwa ekyapa kye akola transfer mu Manya ge. So this is ideal for kusako nyumba residential, yes. Naye n'abala tolaba bazibu oyagala osobola ozimba apartment yo, yes. Okay. Well, abatulaba mu shows zino bweziti of course kiba kirungi nnyo kiba ideal okufuna information from the experts. So abantu abategeka ebintu by'ettaka bino bisumbuwa era bibuzaabuza naye njagala leero ekimu ku ekyo lwaki ebintu by'ettaka mukulu Ivan biremerera nnyo abantu okutegeera abamu. Abantu baffe bakyabafeera. Tebafaayo. Kubanga omuntu abantu baffe bagayaavu. Sente zo zikola ddala nga zikumenya. Lwaki okkiriza ne bakufeera? Kubanga kampani bweziri bagamba nze kampani bwenti gye nagulamu naye ate ekyapa tebakimpa kubanga tewafaayo. Abasajja balina amagezi mu kulaiva. Abasajja bakufeera ng'obwongo obuyitirivu. Abaana baffe babafezza, baganda baffe babafezze ng'obwongo abasajja bafeera. Ate abantu abasinga obbafeera oluusi babeera n'abalerative. Oli n'agamba nagula poloti bweti eri bamugamba nagula poloti ya miliyoni 25 naye nga ne ssente tezaatuuka. Oli yakoma genda kumugamba kati tulambula we bati namusindikira vidiyo naye ng'ekituufu nti teyagula. Omuntu bw'aba aguze poloti mugamba kusindikire ku agreement kwagulidde okakase nti nno ki akikoze kikoleddwa. Naye kati olusindika ssente banti bamulaga vidiyo oli ng'agamba nze nagula poloti yange eri agenda okudda wano ogamba waayi sister poloti wagigulawa ng'amulaga nayo amugamba tugende ng'amulaga wali naye nga poloti teriiyo. Omuntu ali poloti erina ekyapa tezibanga ndagaano ate bane endagaano omuntu asobola okukubira ekifaananyi
nti kiriko ne stamp ya LC. Kiri Manyago. Endagaano teyeetaagisa mbu n'atoweereza obufaananyi. Yes. Bateeka buteekezo Manya ne bakoonako stamp n'omanya n'ekipimo kwekiri. Nti eno neiba wange ye gundi, ono neiba wange ye gundi, ono ye gundi, ono ye gundi, ekkubo lyange lye lino. Endagaano naye ekyapa. Bw'aba aguze gwe mugambe ekyapa kyange. Kikuba ekifaananyi nkirabe. N'endagaano kubanga kampu tosobola kugula poloti ya miliyoni 10. Olaba neye miliyoni emu n'emitwalo 8 bagikolera endagaano. Kati gugamba otya muno ogenda gula poloti ya miliyoni 2 teriiko ndagaano. Ne bweba ya taito balina ogikolera endagaano. So omuntu ali mu diaspora oba aliyebwere byalina okumanya nti ng'aweereza ssente ze. Bwe sitakolagana na relative kwa munange eriyo omuntu ajja kugamba sesigaba relative mu Brand Pro, is there any way eliwe oga nti mbesigene ssente zange nteeka ku account era bazisindika. Bazisindika ku account tugimuli aba interested. Yes. Akupa essimu n'angamba nze njagala kusindika ssente ku account yaki ya Brand Pro. Tugimuwa kuba system ebeeraga. Yes. Tinze lunaku bweruti nasindika ssente bweziti ku account number bweti. Era yagenda mu bank eno. Tewali asobola kwewakana. Ffe tetukola buyaye tetutya abantu naye tutya Katonda. Ekirungi tonzibanga Kaivan ekyo ninza okuteerawo omukono tonzibangako. Mu nsi muno tewali kya bugagga nga mazima na bwesimbu. Yes. Truth, honesty, transparency. Omuntu ne wabba akawumbi. Bimanyikeera oba kamulakira. Ate ne wabba akawumbi nga tokakoleredde. Nze abadde n'omutwalo gwange. Oba emitwalo 2 mba nkusinga. Nze nsobola ozikolamu ne zizaala akawumbi. Yes, kuba ozikoleredde. Akawumbi tomanyi na bwe zimenya. Kuzikola. Zifuumuka bufuumusi. Zikufuumuukako. Naye kati nze mu mazima ndowooza kyova olaba nkyali mwavu. Sajja olina ze state yine era bagitutte phase 1. Sinaba kubeera mubbi nnyo. Okay, nti olina. Ate siribeera. Okay. Brand Pro poloti banja nti no banja bamanja enda kudduka n'omuntu. Living a lifestyle eri simple. Brand sente ntono naye nga zange. Mu Brand Pro omuntu ayinza okwewuza poloti etandikirwako ya ssente mmeka? N'akakadde gyeri. Jose tutambulemu. So ekitegeeza omuntu tutalina kwekwasa. Talina kwekwasa. Nti nemedda funa poloti. Kisinziira. Ekitundu. N'ekitundu. Sojagala muno ku poloti akakadde ogenda gifuna ku Ntebe Road. N'erinnya lyennyini oliwulira Ntebe Road. So nenakawuka naye oliyita Ntebe Road. Yes. Miliyoni 25. Olwayinza ogamba nze bannange saagala kyapa njagala ndagaano. Yes. Miliyoni zo 5, 7 osobola okufuna. Kasanje kyapa. Manya ku ndagaano Kasanje. Eri abantu kuba shows bweziti njagala nnyo okubuuliza omuntu ebibuuzo byaba ayagala okumanya. Kibi kyoba bukyamu kyoba pressure kyebeerawo ng'omuntu alina endagaano. Waliwo gundi yonna nga ya agreement plot, waliwo bempulira batayagala kuzigula ezo bwezityo. Kisinziira. Ne chairman tasobola kukutera kuba nti bachairman b'ennaku zino bakyuka. Naye mulimu abalungi. Tosobola kukozesa stamp ya government n'ogikoleramu wate Obufere. Oyo taba chairman. Ate endagaano eyo yonna eriko stamp ya LC. Osobola ogenda mu kooti n'ogyolezaako. Yes. Naye etalina stamp. Oyo akufera bulungi ate ogenda muloopa. Chairman takumanyi. Era gyogenda gambe nze sikumanya ebyamwe mwabikolera mu kkubo. Ate ogenda kuloopa waana. Koze era loopa wa Katonda ye asobola okuyamba. N'amukolerako. Naye nze na muntu gye n'amagezi ge nandimuwadde
kubanga ku nsi kuno tewaliwo kya bugagga nga ttaka. Ennyumba ezo z'olaba bw'oba tolina ttaka tozizimba. Emmere gy'olya ttaka. Yes. Ne bw'obeera ne biliyoni 10 ku akawunti naye nga tolina ttaka obeera mwavu. Abakulu Josephat kabalambuze estate eno ate nga bwe tubalaga tugenda balaga estate endala. Mukulu Ivan yangambye alina Easter ne Eid promotion tugenda kujja nayo mu show eryeddako naye kansooka empe Josephat omukisa akulambuze estate eno olabe, then afterwards ate tujje n'ebirala.
Okay, abakulu abali ku mukutu ogwa Uganda enkya zeze zimu okay yo estate eya Kitende Sekiwunga. Yeah, phase 2. Mu show enaddako airport tujja balaga kuya kiweebwa yes milioni 15 13. Okay. Then ndozo ojja kubateerako neza nakawuka ngongolo milioni 25. Okay. Era nawo kyamira Kitende oyagala kyamira wane kawuku Kisubi. Yeah. Okay. So mu show enaddako tujja kulaba ate eziri abamu kwaba abetaga eziri pocket friendly yes. Kuva ku milioni 13 15 nti omuntu yenna okumanya ng'olina ssente kubanga tosobola nga bwe nagambye tosobola kuzimba nnyumba mu bbanga. Omuntu yenna omulamu okuba ng'olabika ng'oli mugagga kubanga tewali kya bugagga ku nsi nga ttaka. Amafuta bagasima mu ttaka, golodi bamusima mu ttaka, emmere bagirima mu ttaka, ennyumba eyo etuula ku ttaka. So nze nkubiriza buli muntu weerekereza konna k'olina ng'oggyeko okuweerera abaana kubanga tewali kintu ky'osobola kuwa mwana nga kumuweerera. Bw'omala omuweerera osobola omuzimbirayo ennyumba. Okay. Mpola mpola waviira mu toposi okutuuka ku university era oba togimalanga. Oba olimba oba olina kyokozeeko. So teri kisinga ttaka bukulu. Tewali kya bugagga ku nsi nga ttaka. So omuntu kaakati kyalina okulwanako ennyo kufuba kulaba bw'asobola ne bw'oba olinayo 5 ku 10 oba 5 ku 5 osobola okuteerako famire eyo. Naye kamuze kiri kyo kirifano omusajja asobola okubeera omusajja olaba kyogeraga nti teri musajja alimu ne bw'oba mu Uganda mu nsi ki nga okay mu Uganda nti oba tonnafuuka musajja kubeera nga tolina wadde 5 ku 10 oba tonnaba kijozo oli musajja ne wabanga alina 5 ku 5 awo aba musajja. Okay. Na 5 ku 3 aba musajja. Ekyo kibuuzo kikulu. Tebamukonkona. Ekibuuzo kikulu ekitegeeza abasajja tulina bangi mu ggwanga muno. Mwebali nesi buli ayambala empale nti musajja. Bananga abali ku mukutu the real estate talk program ene ejja kubeera ng'etuguidinga ku nsonga ezikwata ku real estate era nga tujja kwatambula ne bannaffe aba Brand Property Services Uganda Limited bano basangibwa of course ku Entebbe Road kasita otuuka ewazana ku kizimbe kya Muguluma awo wetuli. Bakizimbe bakiyita MT Building first floor room 5. Yes, MT Building muliraanye Muguluma Empire. Yes, MT Building kasita obeera ng'olira otuuse ku Muguluma Empire era kyekiddako. So ku maliriro ogwokubiri wejja okubeera nga otusanga in case of anything in regards to real estate ojja kubeera nga otufuna. Mu programs nyingi tujja okulaba abazimbisa bw'oba ogenda kuzimba biki by'olina okugoberera na kuzimba ki oba kuzimbisa ki ebyo byonna bikulu mu program eno ojja okubeera nga obifuna. Weetaaga bloka za 99 weetaaga za bumba oba ez'ettaka and advantages ziriwa zonna mu program eno yokka. Nze muzikuwagabo nga Moses Wamala ate katukuleetera endala mwabeetaaga ennyumba of course. Yes, Josephat tetukulese ojja kubeera ng'ofuna everything kyojja okubeera ng'ofuna mu real estate program eno ne fully furnished houses tujja kubeera nga tubibalambuza byonna mu bifune era mu bitegeere bulungi. Abagala okukola investment. Yes. Yagalayo bu apartment. Yagalayo bulentoozi bwange. Omuntu musobola okumugira ekyokuzimba tujja kyogera kwali ekyokuzimba omuntu ng'ayagala okumuzimbira ali bweru aweereza ssente ze. Ekyo osobola n'agamba nti nze oba nsasuddeko nze munzimbire ne kusasulanga mpola mpola naye tetusobola kutandika kumuzimbira nga tayinaawo. Abamu bakozesa n'okozesa ssente zo ne zimalayo emyaka ate ennyumba yayagala kugibingira. So bati obutategeeragana obwo
tubikola nnyo ebyo bintu bya kiyaayi.